waliwo omusajja ayitibwa Ngugi wa Thiong'o yawandiika omuzannyo I'll marry when I want ne bamusiba wadde Ngugi wa Thiong'o bamusiba ne bamutwala mu kkomera bwe bamutwala mu kkomera bw'atuuka mu kkomera Ngugi wa Thiong'o n'awandiika akatabo akalala yali tayina waawandiika naye yawandiika akatabo ku toilet paper Devil on the Cross kino kitegeeza nti no stopping idea tosobola ku stopping idea.